Abalangira n'Abambejja bassebo ne bassebo abataka abakulu b'obusolya bajjajjaffe bazzukulu b'abataka ba Buganda, emikwano, abooluganda, abako, bamaama abalungi, bannamassula abatuzaala n'abazaana, tubalamusizza Omumbejja Ndagire Tajuuba. Amaaso gaasambye endege bwe twalabye Ssaabasajja Kabaka nga ngo. Kabaka wa Buganda abeera n'amabala abiri. Abeera mulangira mu bbala lye ery'enjawulo bw'aba agenze mu Bassekabaka oba mu bajjajjaabe abeera mulangira. Ate era Kabaka wa Buganda abeera Kabaka ebiseera bye ebisinga obungi bw'ava mu bulamu bw'ensi eno n'aba Ssekabaka. Ekitegeeza nti ekitiibwa kya Kabaka wa Buganda tekyegeraageranyizibwako muntu mulala yenna. Kabaka wa Buganda muzzukulu w'abataka ba Buganda era mwana waabwe kubanga mu abo mwe muva bannyina ne bajjajjaabe. Nsaba okutegeeza Abaganda naddala mu abalangira abalimu empeke nti ejjoogo tetujja ddigumiikiriza ate n'okuddira abantu ne babatyebeka mu bifo eby'obuvunaanyizibwa ebitabasaanira. Kakati waliwo omusajja eyawamba obwakatikkiro bwa Ssekabaka Muteesa e Kasubi, nga waliwo Katikkiro yennyini ffe gwe twakola naye emikolo nga ne bassenga baffe weebali, gy'ali mulamu Katikkiro w'Amasiro g'e Kasubi. Mayiga Agnes Nabalamba eyeeyita Nabaloga ne banne bajja ne baggyawo Katikkiro ow'ensikirano ne bamuteeka wali nga mulamu ne bamuggyako obuyinza bwe. Ne baddira ekyo kye mwalabye ekicupuli ekisajja ekiringa ekitereke ky'empitambi ne bakityebeka awo. Naye tulina okubagamba nti abantu Mayiga b'agenze ateeka mu bifo, abantu ba Mayiga b'agenze ateeka mu bifo baakozesa okusanyawo ennono yaffe. Mubeegendereze nnyo ate mubakwaseeko n'obukambwe. Mumanyi gye babeera, mumanyi amaka gaabwe, mumanyi gye bava. Muboogereko muleme kusirika. Musajja Omuzungu yagamba nti teri kisaanyaawo kumanya nga muntu amanyi n'asirika. Era omuntu oyo bw'aba nga amanyi ye n'asirika aba mulabe wa ggwanga lye era aba mulabe w'abantu be ate abeera mulabe we ye kennyini. Noolwekyo ffe Batajuuba tetujja kusirika. Omusajja erinnya lye sijja lyogera kubanga tasaana kuyita ku lulimi lwange nti nno Katikkiro, si Katikkiro w'Amasiro g'e Kasubi. Ssebo gwe omusajja Nakigwanyisi oba Nakyetyebeka. Ssebo nsaba okukutegeeza ggwe eyabadde mu kikanzu ng'otambulira ku Kabaka wa Buganda. Tusaba okukutegeeza nti mu luli olulangira mu Bwakabaka bwa Buganda n'ennono za Buganda, Katikkiro w'omufo Katikkiro owa Ssekabaka tatambulira ku mwenkanonkano gumu na Kabaka mulamu. Katikkiro abeera mabega wa Ssaabasajja Kabaka, tatambulira ku mwenkanonkano. Tobeera mu buufu bwa bumu bwa Kabaka wa Buganda. Kabaka n'ayaniriza abantu be oba n'awuubira abantu be n'ayagala Kabaka omulamu y'enjuba ya Buganda. Tegezeebwako muntu mulala yenna. Omusajja yeefuula nti Katikkiro wa Ssekabaka Muteesa ow'olubereberye, ate bwe yavudde awo n'atambula nga Kabaka bw'ayagala okwaniriza abantu be naye n'awuuba. Ssebo toddamu kutumanyiira. Toddamu kutumanyiira kubanga toli Katikkiro gwe baalonda. Teri Katikkiro gwe balonda nga wa Ssekabaka. Katikkiro w'Amasiro bano bansikirano. Basikira bakatikkiro abaaliwo nga balamu. Era bava mu mpya z'abo bakatikkiro bennyini
abaali ku bakabaka bano nga balamu okujjako tetumanyi gye mulijja bakatikkiro bamanyi nsonga nga bakatikkiro abaali baddewo ne bayigiriza abaliddawo abaayigirizibwa mwabagoba nga Katikkiro Kaggwa owa Ssekabaka Muteesa ow'olubereberye. Singa yabadde Katikkiro Kaggwa amanyi ekikolebwa teyali badde nga asunda ekibuto kimulinga ekya Ssekkerenda w'ennyonyi. Bwakikulembeza bw'atambulira ku mwenkanonkano ne Kabaka wa Buganda. Tukooye ebintu ebyokujoogajooga. Buli muntu n'ayagala okubeera nga yeekuutiriza n'akwagala okufuuka ku mwenkanonkano gwe gumu n'Obwakabaka waffe. Ebyo ebintu tetubyagala, tetujja bisiriikira, tulina okubyogerako. N'olwekyo gwe kisajja ekyeyita Kikatikkiro ekyawamba Obwakatikkiro bw'e Kasubi, nsaba okutegeeza manya wookoma, toddamu kutumanyiira kwetambulira ku mwenkanonkano ku mwenkanonkano na Kabaka wa Buganda. Ssebuufu bwangu weebale kukiika mu bajjajjaabo. Yogayoga. Mbejja ndagire tajuuba.